tubaniriza abalabi baffe ab'Ekyoto International olunaku olwaleero. Mukimanyi tuli ku kooti ya Buganda Road era nga tubadde ku musango ogwawabirwa omubaka Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert era presidential bearer w'ekibiina kya National Unity Platform era nga yagenda okukwatira bendera okuvuganya Yoweri Kaguta Museveni mu kalulu akabindabinda aka 2021. Ekyo mukimanyi era nga mmwe bannakisinde kya People Power mukimanyi nti nno eyo sure win tugenda kuwangula. Olwaleero tuli ku Buganda Road Court. Council gwe mumanyi obulungi omwana wammwe enzaalwa ey'e Kampala Shamimu wammwe Babyface wammwe era gwe tuli naye wano olwaleero nga zaabeererawo abantu bangi banna struggle ne bannakisinde kya People Power okusingira ddala. Katunnyonnyole ku biki ebigenze ku Buganda Road Court ku musango oguvunaanibwa omubaka Honorable Kyagulanyi ogwa OTT. Council bibadde bitya kuba Honorable Kyagulanyi talabiseeko naye ate abalamuzi balina kye babagambye? Abalungi mwenna bannakyoto abaliko kyenjagala okubategeeza nti twakedde nnyo maliri wano ku Buganda Road Court olw'emisango mwenna gye mumanyi obulungi, emisango egikwatagana ne OTT n'omusolo gwa OTT oguvunaanibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu, kuliko Chairman Nyanzi, kuliko Eddie Mutwe, kuliko Selector Devi ne Katongole Julius. Twakedde wano olwaleero nga kooti erina okuwa ensala yaayo oba emisango egyo gyetaagisa okugenda mu maaso nga gibavunaanibwa oba nedda. Kubanga bannamateeka twali tutaddemu okwemulugunya kwaffe n'okusaba kwaffe nga tugamba nti akawaayiro mwe babavunaanira, akawaayiro ke babavunaaniramu ko kugamba nti baali balina okusooka okufuna olukusa lwa poliisi nga tebannabakulaga butali bumativu ku musolo gwa OTT. Tugamba nti kakootana ne ssemateeka ow'eddembe lyabwe ery'okwetaaya n'okubeera nga balaga obutali bumativu ku kintu kyonna ekiba kizze. N'olwekyo kooti olwaleero ebadde erina okusalawo oba emisango egyo gyetaagisa oba nedda, era nekkaanya n'okusaba kwaffe nga bannamateeka ba Kyagulanyi ne banne abalala nti ddala kituufu emisango egyo gyetaagisa okusooka okutunulamu okulaba oba gyetaagisa oba nedda. Era n'olwekyo kooti nekkaanya naffe negamba nti olunaku olwaleero yo nga Buganda Road Court eyimirizza emisango gya OTT egivunaanibwa Kyagulanyi Ssentamu ne bali banna abalala bana paka nga kooti etaputa ssemateeka ebakakasizza nti emisango gyo gyetaagisa okugenda mu maaso oba nedda, olw'ensonga nti akawaayiro 29 aka ssemateeka kabawa eddembe lyabwe okubeera nga beetaaya. So kooti eno tegenda kugenda na maaso na misango egyo gya OTT wabula egenda kulinda ekinaava mu kooti etaputa ssemateeka gye bayita Constitutional Court. Ekyo nno kiba kitegeeza nti tewali kirala kisobola kubeera nga kikolebwa, naye kooti eno yeebagambye nti olw'okugoberera emisango gyayo n'obutaluuzi nga tulaka ku misango egyo bajja kukomawo wano nga 5 omwezi ogw'Okwakumi 2020 ng'ekigendererwa kujja kooti kukakasa oba eri kooti etaputa ssemateeka emaze okukola omulimu gwayo oba nedda. Tebajja kukomawo wano kuwulira musango naye bajja kujjanga ku kye tuyita mention mu mateeka nti omusango bwe baguyitako ne bababuuza kyekigenda mu maaso. Ensonga eyo bwetyo bwekoze ki bweyimiridde. So bwetutyo bwe tuyimiridde wano ku Buganda Road Court ensonga bwezityo bwe ziyimiridde. Wabula olunaku olwaleero abantu abo yadde nga bali 5, omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu, Chairman Nyanzi ne Katongole Julius babadde tebaliwo mu kooti nga waliwo Selector Devi na Eddie Mutwe. Naye kooti olw'okuba nti ebadde ensala nga ate bannamateeka baabwe weetuli bonna, kooti n'esalawo esome ensala eyo ereme kugisuza, naye neeragira nti nebawa ebbaluwa ebayita mu kooti nga 5 Ogw'Okwakumi 2020. Ensonga bwe zityo bwe ziyimiridde. Council, omuntu ali eyo yandiyagadde okumanya tutunulidde omusango ogwo nga mmwe bannamateeka kooti eno tugiteekeko abalamuzi be tuba tuteekako obunafu nti bakibogwe kubanga bazze bawozesa abantu bano ebbanga ddene babadde tebasobola emabega eri babadde tebakiraba nti nno omusango ogwo guyina kubeera eri. Lwaki batutte ebbanga eryo lyonna nga baguwozesa ne batuuka ku lasti ne bagusindika eri? Kiraga omutindo gwabwe okubeera wansi nti bye bakola tebabitegeera. Ekimu ku nsonga lwaki era njala kufuka omubaka omukyalo wa Kampala District nti okugenda mu Parliament, courts zino zikozesa amateeka agaba gavudde mu Parliament ya ne procedures
kakati kooti zino ziri bound okugoberera amateeka gaffe. Amateeka gano olumu ge galeeta system okuba nti ewanvu okutuuka bwekyo geetaaga okukyusaamu agamu ebeera nga process eba shorter ekyo nga kikolebwa omubaka wa parliament okuteeka bill mu parliament oba okuleeta suggestions ne bakubaganya ebirowoozo mu mbeera bwetyo emisango gino ne gibeera nga cases ezimu zihandolingibwa mangu. Ngenda kuwa ekyokulabirako kati ng'omusango guno gwa criminal kuba guno gubadde gwa criminal bwe guba nga guzze mu kooti yo omuntu yenna alina eddebogana ku musango ku poliisi yenna oba akuwaayiriza oba ayogedde bituufu wabula ye bw'amala okuwaayiriza oba n'ayogera ebituufu n'ayiya obujulizi bwe oba nga talina na poliisi n'ekola okunoonyereza kwayo bwe mala okunoonyereza kwayo ng'emaze okukola fayida egitwala gobayita omuwaabi wa gavumenti oba looya wa gavumenti oyo abeera munnamateeka nga bw'olaba nze naye nga ye yasalawo akolere gavumenti aleme kwekozesa. Munnamateeka oyo n'asoma fayida eyo yonna n'obujulizi obuteereddwamu n'alaba nti okusinziira ku bujulizi obuteereddwamu omusango gwetaaga okujja mu kkooti oba nedda era ekyo kye baakola ku gwaba Kyagulanyi ne batwala omwabwe gavumenti n'agamba nti yo okusinziira ku byasomye byonna omusango gulina okujja mu ki gulina okujja mu kkooti. Kaakati awo tulinamuko olumu ku bunafu ffenna nga bwe tumanyi nti waliwo system eyeetaaga okutereeza nga issues eza corruption okuviira ddala ku poliisi okujingirira obujulizi okubuza obujulizi okuwaayiriza state interference emisango egimu gimaliza nga gituuse mu kkooti yadde tegyandikyuse maybe olw'ensonga ez'ebyobufuzi oba olw'ensonga z'omuntu okweyagaliza. Kaakati ng'ovudde ku issue y'etteeka okuba nti olumu liba linafu lyetaaga okutereeza naye n'emisango mingi egijja mu kkooti nga tegyandituuse mu kkooti naye olwa selfish interests z'abantu n'ensonga endala ezitali za kulwanira mazima na bwenkanya naye ensonga n'ebeera olwo balamuzi be babeera balina obbigoba kubanga bo babaleetera misango oba poliisi. Kati state nga bwe yaleeta omusango gw'aba Kyagulanyi mu kkooti bwe mala okuguleeta etteeka lyo libalagira process nti kati bisooka owulira omusango obasomera emisango kati basabe ebbeeyiro kaakati bakole kino kaakati ffe nga bannamateeka abaabawawaabirwa ffe twateekamu okusaba ne tugamba nti twagala omusango guno gugobedda nnyo nga ne covid tannaba naye era nga omanyi nti court system yaffe eri siro nti emisango gibeera mingi kubanga negiteetagisa giba mingi egireeteddwa olumu abalamuzi ate era nabo batwala obudde buwanvu okumaliriza omusango ogumu mu kukola ensalawo yaagwo n'ebisigadde. Ekyo tekiraga bunafu awo wennyini we mbadde mbuuliza nti obwo si bunafu bw'abalamuzi tekiraga bunafu bwabwo. Mu judiciary waliyo obunafu bwayo nayo kubanga ne court system yaffe bw'oba otandise okugamba nti kati gy'oba okuba mu ttooki naye erina obunafu bwayo bulina okukendera enkola y'emisango speed okutuuza abantu okujja leeti okulwawo okukola emisango naye ng'obunafu buviira ddala eri wansi emisango gye giva nti omulamuzi senga abeera alina fayiro ze ng'alina fayiro ze 5 nga zonna za mugaso asobola okukozesa obudde butono olumu okuzikola naye olumu n'emisango gyonna egitagasa gijja n'abeera ng'alina fayiro 10 ng'alina ozikolera rulingi mu bbanga kitono ate ejjukira ye ali bawundi kugoberera tteeka kyerikola ki kyerimugamba kati olumu asobola okulwawo okuwa lulingi olw'ensonga nti fayiro alina nnyingi nnyo kyobala nti ffe naffe tututte ebbanga ddene ne baleka bawaki bawa rulingi so system erimu ebituli bingi nnyo ebyetaaga okuziba nga biva mu governance mu bukulembeze biva mu system ya court system y'amateeka engeri gyekolamu biva mu corruption biva mu bintu bingi kakati ebyo byonna bireeta obunafu kakati olwaleero yo omulamuzi kyakoze agambye nti y'okusinziira ku bye yasoma bye yalaba omusango wetaaga ogenda ku constitutional court for constitutional interpretation kati maybe wosobola okuteeka amaanyi wano ku ofisi y'omuwabi wa gavumenti ne ku poliisi because the court tesobola kulya musango gwa criminal gonna nga teguyise mu ofisi ezo ate yo court terina buyinza bugoba fayiro nga maze okutuuka mu maaso gaayo nti baleese ya OTT fe omulamuzi tuganye tetugenda kuguwulira tekiriyo. Council olina wookoneddeko n'ogamba nti nno era ekikutwala mu palamenti kubeera nga mutereeza ebyebintu byonna Kampala esuubira omubaka omukyala atabangawo mu byafaayo bya Uganda bukyanga Uganda ebeera n'ababaka mu palamenti era ekyo kyennyini kye tuzze okukola twagala kubawa example twagala kusettinga pace fenga bwe tuviira mu national unity platform ne kopa tulina system y'ebyobufuzi empya gye tuleese ku ttebo era system eyo gye tugenda okuguza bannayuganda era tu actinga by example
ekyo kyennyini kyetuleese. Bagenda kulaba obukulembeze mu Kampala district obutabeerangawo obuli exemplary ate obw'ebikolwa obutali bwa kwogera nnyo naye nga businga kukola bikolwa ate nga bugasa abantu. Ate bagenda kulaba obukulembeze obukolagana na buli muntu yenna. Bagenda kulaba obukulembeze obwewaayo obutakulembeza kufunamu naye obukulembeze okuba nti nno omuntu afuna kyayagala omukulembeze neereeta luvannyuma. Bagenda kulaba obukulembeze obuliko servant leadership okuba nti nno omuntu oyo atuwadde akalulu wansi n'oyo ayambe abeera mukama waffe ffe ne tujja oluvannyuma. Bagenda kulaba obukulembeze obutali wakulemera mu kifo ti omuntu ojja n'osabirayo ekisanja kimu oba ebisanja bibiri n'ova mu kifo ate abala ne baddawo. Bagenda kulaba obukulembeze obulimu okusimba abakulembeze abadda mu bifo byaffe nga tuvuddewo abantu tetubaleka kubeera nga balwana bulwanyi. Bagenda kulaba obukulembeze obubuildinga succession mu leadership bagenda ku levels zonna okuva waggulu. Bagenda kulaba obukulembeze obupya mu Kampala district ne mu Uganda yonna. So era tubagamba twongera nga tubateekamu amaanyi era tubagamba nti mubeere bagumu tusobola okubeera nga naffe tuteekako ettafali ku ggwanga lyaffe lino ate buli muntu wooli olina okusobola okubeera ng'okola kyoteekedde okulaba nga olaba Uganda ennungi. Awo wennyini gwe wooli kozesa ekifo ekyo ky'olina okubeerawo omugaso okusinga kwabo b'osinga. Awo wennyini wooli wootudde kozesa ekifo kyo okulaba nti tonyigiriza balala kubanga twagala okuzimba Uganda ey'abantu nga Shamimu bw'anaava ku bubaka bwa Women MP Kampala district ne wajjawo omulala ate ng'asinga ne ku Shamimu obulungi tusobole okubeera nga generation egenda okuddako ejja kubeera nga etwebaza ababazi ti generation ya Kyagulanyi weyagira yatereeza byonna ebyali bikoze eki ebyali bisobye. Era tugamba ne bano bannaffe abaliko tebatutwala nga balabe nga ffe twaba tutwala. Ffe tugamba nti Uganda yonna yaffe nammwe muli bantu baffe tujja si tubalumirirwa bulumirirwa nti baveeko mu mirembe badde wali basigaze ekitiibwa ky'ebyo bye bakoze ebyo ebibalemye tubeere nga tukola ki tubitereeza ku levo zonna. Alright, council opponent wo ennaku zino abadde akuba National Unity Platform wamu n'omubaka Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert ng'ate y'omu ku be mbadde nsuubira nti mugenda kukompiitinga mu kamyufu ka National Unity Platform era nga akozesa n'ennaku zino ennimi ebivumo ebiyitirivu ennyo agagamba ag'enkana emizindaalo. Bw'obukakamu obujja waabwe mubeera ku shares ezo n'agezaako okukubirawo eggambo bw'obukakamu obujjawa obubeera nga tebumuddamu naawe kukozesa lulimi nga ye lwakozesa. Anti kati ffe mu National Unity Platform ne pokola twakitegera nange nga Shamimu Malende nti waliwo enjawulo wakati w'omukulembeze oba leader ne activist. Waliwo enjawulo wakati wa administrator ne leader. Waliwo enjawulo wakati wa politician ne leader. Kakati olina kubuuza nti ogwo oyagala okulonda agwa mu kategori ki. Oyinza okulonda omuntu nga bulungi nnyo mu kukwata ebipande ku kkubo ng'era abeera perfect naye ng'ate okugenda okuteesa mu parliament ng'ateeseza eggwanga ate ekyo kyetaaga muntu mulala nga amanyi nti oli omukulembeze agenda mu parliament ayogera ensonga acoordinatinga n'ono akwata ebipande ku kkubo ne boogera ate n'acoordinatinga ne administrator asobola okutambuza ensonga ngabeera nga bakola ttiimu ekola. So biina ebintu ebyenjawulo naye nze kyenjagala okugamba nti obukulembeze bonna buli viga by example ffe kye tumanyi mu National Unity Platform era kye twagala okutambulira. Tetwagala kuteekawo obukulembeze bw'ogenda kubeera ng'ate bagamba nti obukulembeze bwabo bwe bajja tebafuuka kyakulabirako kisinga eri kirungi eri bantu balala. Tugamba nti buli muntu waddembe okujja neyeesimbawo buli muntu waddembe okukozesa ye byasuubira nti bye binaamuyisaawo naye bano bannayuganda bagenda kusengejja abantu bagambe nti ono ye mukulembeze gwe tukola ki gwe twagala. Twagala obukulembeze obwa example twagala obukulembeze obwensa nga mu National Unity Platform our people power tulina kye tuyita drifts values zaffe tukuliko empisa tugamba nti discipline erina okuba ng'erabikira mu njogerayo ne mu bikolwa n'ebisigadde byonna ne mu kurespectinga abantu n'okubeera loyo eri abo abakusingako ne boosingako. Tugamba nti obukulembeze tebwetaaga kwegulumiza olina okubeera ng'okka mu bantu ate ng'abantu togulumiza nnyo ekyo kyoli naye ng'obeera wa mugaso olina kukozesa kusomako kugasa abantu bano abali wansi. So sigamba nti nze nasoma nnyo nina kubeera nga ndi waggulu. Kyogamba ensonga eyo PhD zaamumenyera bwereere gundiwo nedda ekyo si kyeŋŋambye naye kyekugamba nti ffe obukulembeze bwe tutulidde mu National Unity Platform bukulembeze obw'okwetoowaza so obukulembeze obw'okwegulumiza. Ekirala bukulembeze obubeera nti no tukozesa okusoma kwaffe okugasa abo be tusingako oba abatasoma bye twasoma. So okukozesa obukulembeze bwaffe obwo ogamba nti bwe bugenda otuwa ebifo bye twagala. Tugenda kukozesa obukulembeze obwensa kubanga ng'omukulembeze olina okuba nga oli wansa kikulu nnyo okuba nti obeera olabirwako. Era nakuwa example naye kugamba nti senga omukulembeze oba otambula wano n'oyitawo omuntu omu n'akwata n'akkuba ejjinja gw'omukulembeze
bw'omuddamu nawe n'omukasukira ejjinja eryo ng'onyiiza nnyo kuba aba mukyamu obeera mutuufu oba okwata ejjinja n'omugamba nti olala tokasukira bantu mayinja n'otamutaanula wabula n'omutendeka kati tugamba nti obukulembeze bwe tuleese obukulembeze obuli inclusive nti omuntu eyasoma n'ataasoma omuntu owa tribe yonna owa culture yonna ow'eddiini yonna ffenna tusobola okutula ku ttebe emu ne tubanga abafaanagana kubanga ffenna Uganda yaffe obukulembeze bwe tuleese obukulembeze obwa service obuli reliable tetwagala muntu ayogera bigambo ku makya ku musanvu n'ayogera ekirala ku 10 n'akyusa ekirala kubanga twagala okuleeta obukulembeze obw'obwesigwa ndi oyagala onsanginga ku makya kyenjogera kyekyo ku musanvu kyenjogera kyekyo ne ku 10 kyekyo kati twagala reliability eyo nti omuntu atulonda atuwa akalulu asobola okutonagamba nti Shamimu bw'ayogera ekigambo ku makya ku mwenda tateekawo kirala ate n'enkya wiiki ejja n'abanga yakyusa twagala consistency kubanga abantu abalonzi baffe bali consistent ebizibu byabwe bya ddala si byakatemba emisoro gibatta abamamotoka balinze ezimu bagenda babagamba nti bazijje mu bondi abantu bali bubi property rates ziri waggulu ebintu ebizibu bifuuse ebizibu so ebizibu by'abannakampala ne bannayuganda bya ddala si bya lusaago era politics gwe tugenda okugattako tugamba tulese kye tuyita substantial politics owa ddala ali solution oriented atali wa just government kankoleyo kino okitegeera politics waffe ali beyond that is why ntigaze Shamimu Malende ngugamba nti wemba nga nkoze emisango gya power bisatu nga giri off camera ng'emisango 6 gyokka giri ku camera ekyo kye tutegeeza nti ne bw'obanga olyeyo nga tewali kamera ekulaba kola ekirungi eri abantu okyusa obulamu bwabwe oye politics gwe tuleese kanso olunaku lumu wali ku interview n'ogamba opponent wo nti ono politics si wakweyambula kwegamba byebyo byogezaako okulaga nti omukulembeze alina kubeera example era abantu bonna ne waba oyisa kati wansi abantu bagwamba nti naye bannange ensa tunalonda twagala tulonda omuntu agenda okukumaakuma abantu agenda okubeera ng'aleka ekyokulabirako ekisemba ate n'ekirala kikulu nnyo okutambulira mu mulembe gwa Kyagulanyi kubanga Kyagulanyi wabanga pulezidenti owa generation eno alina okuba n'abakulembeze aba generation eno ne banne abalala abakulu abali experienced abasobola okubeera nga bakola naye ekibuuzo kiri nti bwe tuba tetugambye nti noffe twenyigire mu kiseera kyaffe tetwagala abantu balala bave mu myaka gyabwe bajje batule mu gwa Kyagulanyi batubuuze nti mu myaka gya Kyagulanyi mwali luddawo okutereeza ekibuga Kampala oba okutereeza ewantu ewalala so kitukakatako ng'abavubuka okubeera nga tutula mu bifo ebyo byonna tubeere nga tubyenyigiramu tuleme kubeera nga tufuna ekizibu olw'ensonga nti ffe tulina question eyo ku ansaringa te mu generation yaffe twagira mu biseera ebituufu ne tukola kye tuteekeddwa okukola eggwanga ne litereera tetujjaga abantu ti mu generation yaffe twebaka abalala ne bajja ne batula mu bifo ebyo ne bakola ki ne batakola kye bateekeddwa kukola ensonga ezo zetutunuulidde naye nga tukaatiriza obukulembeze obw'ensa n'obukulembeze obuwaŋŋana ekitiibwa n'obukulembeze obutali bwakwegulumiza naye ng'abantu bonna tubaleka baba n'eddembe lyabwe bano bannakampala abalonzi ne bannayuganda abagezi bali sharp they are politically mature you cannot siba kugamba nti no bakola ki siba kufumba bali politically mature so era bo bagenda ku exercise nga right bakati already basazeewo edda bagamba nti awali nationality platform awali manvuuli awali people power so tutambulira we tugendera kubanga twategeddwa omulamu wagukola kiwe guli ate kirungi ne owekitiibwa waffe on Kizza Besigye president yekwataganya bulungi n'omwana waffe n'agamba nti Kyagulanyi tewali buzibuze sigenda kuddamu kwesimbawo kwegamba omukulembeze waffe omulaba Kyagulanyi mwana muto naye olaba nti ebintu byakola byonna bisaanidde era bannayuganda bamutaddemu obwesige wano ne mu diaspora ensonga z'abantu zonna zitwalanga ekintu ekikulu abantu bonna abawa ekitiibwa era agezaako okusetinga trend ey'omulembe era n'abagoberezi bw'obalaba nti gwewaawo nga baali babasibako ekyogamba nti balina effujjo naye obalaba nti balina disipulini yabwe bakola kye bateekeddwa okukola mu biseera bateekeddwa okukola abo babeeyimbikamu ne babeera nga babalabisa nti bannange oyo abadde atweyimbisemu buki bweyimbisa babeera smart nga Shamimu Malende so bwe tutyo bwe tuyimiridde ku nsonga za Kampala naye nga kyenjagala okugamba bannakampala bo mwe bannakampala namwe abantu mulina okumanya nti omubaka wa palamenti yenna oba wa Kampala district nga nze Shamimu Malende gwe mugenda okulonda takola mirimu gya constituency eyo yokka abeera national abeera wa ggwanga lyonna era omubaka oyo kiba kitegeeza nti
gwali mu diaspora ng'oli eyo omubaka ono amateeka gassaako emikono naawe bw'oba ogenda okuinvestinga n'okugula ettaka oba okukola ekintu gakuaffectinga kitegeeza naawe ali mu diaspora olina right okubaako kyoparticipatinga mu politics w'e Uganda kubanga etteeka erinaayisibwa ne polisi enkyamu eneeyisibwa bw'onoobeera nga omubaka gwe baalonda yali takisaana naawe kijja kuaffectinga ddole mu diaspora ono omukyalo owa wansi atunde wansi ba street vendors ba hawkers abasuubuzi mwenna abaleeta ebintu balandlords abali mu kibuga balina ebizibu byabwe teri aboogerera kubanga buli muntu agamba abagagga naye balina ebizibu abo boolaba nabo property rights zibali bubi state interference bali bubi buli kintu kyonna waba alina ekibamugamba tumala kifunamu shares naffe olyoka owuninge so twagala obukulembeze obugenda okuba inclusive nga butunulira buli kategore y'omuntu tubeere nga tumuyamba KCC authority tulabe nga tutereza embeera ezo bwe zikwataganamu naye ng'ekira tunakikola nga tuyita mu mateeka ago okugakyusa n'okuba tutuuka ku bantu baffe okubawuliriza n'okubayamba mu bizibu byabwe eby'enjawulo nga tubasakira okuva mu bitundu eby'enjawulo nga tukolagana n'abakulembeze ab'enjawulo nga tumanya n'obwa gye tulina okulaga nga tuyamba abantu because omukulembeze olina okumanya nti singa omuntu wange afuna ekyetaago nina kulaga omufunira obuyambi kiyinza okuba nga ekintu kyetaaga just kwengeejinga kutuula n'obatabaganya kiyinza okuba nga kyetaaga authority nga yalina okisolovinga olina okuba nga olina enkolagana ennungi kiyinza okuba nga kyetaagisa legislation ng'olina genda mu palamenti kuyisa tteeka kiyinza okuba nga waliyo etteeka eriyo naye nga lyeribanyigiriza nga leetaaga ku amendinga n'oleeta motion ey'amendinga kiyinza okuba nga kyetaaga state interference state intervention nga kyolina okukola so olina kumanya wa kiyinza n'okuba nga gwe nga woman empower capacity si gwe olina okukikola naye ng'olina okumanya office entuufu olina okulaga okole ki obayambe n'ekirala kyenjagala okubeera nga bategeera kiyinza gashyame malire ekindeese mu Kampala district kwe kulwanirira omuntu oyo anyigirizibwa omuntu oyo wa wansi kubanga buli muntu yenna ekintu ekyo kimukwatako amateeka gano amakakali emisolo egisukkiridde okubeera nga abantu tebakyetaaya bulungi okwata omutasobola kuwanira mazima nabwenkanya n'afuna mazima nabwenkanya ebintu ebyo bye bituleese kulama omuntu ng'alina working conditions mwakolereza omulembe emisolo egibaddirwako omusolo gw'amayumba bano abalina ennyumba ez'okumanyisa ezo ensonga zonna tulina okubeera nga tuzikirira naye nga bwengambe olina okumanya wa gy'olina okulaga okubeera ng'oyamba abantu bano naye era nina okubajjukiza temujjukire kino Kyagulanyi 2021 tulina okubeera nga ffenna tugoye ne tumulonda ate ne tukuma akalu agenda kuba president so ffe tulina essuubi era tusuubiza bannayuganda nti polisi ezigenda kukyuka tugenda kukyusa ebintu bingi okusobola nga eggwanga lyaffe tulizza abo bwe lyali lyaseeseetuka oba bwe twagala ligende. Alright, Council, ku ssaawa ya kakati abalabi baffe bali mu kulabira ku online platform ey'Ekyoto International naye UCC yavuddeyo newadde deadline yanga 5 ogw'ekkumi nga ewera omuntu okubeera n'essimu ye neyesasulira ne data neyeeterako ne OTT era yavuddeyo negamba ng'eringa eraga nti bagenda olina kuligestaringa kuba okuligestaringa kitegeeza kuwa license okuoperatinga naye nga n'ebintu bino bye baagala okujjako okuteekako license platform si yaabwe Facebook Mark Zambaga tali wano Uganda eri free all over the world tewali so ekintu ekyo nga gwe Council ogenda tukubeereramu otya abantu ba online media kubanga gwe okolerera muntu wa bulijjo. Yes, kakati ekisookera ddala nga ttiimu y'abannamateeka twekutte era ensonga ezo tuzirimu tuzoogerako ate nga tukwataganya bannamateeka abalala across kubanga kino kati kyafekitinga si na online media zonna naye buli muntu akozesa essimu ye okubeera nga akola ekintu kyonna online so tukwataganya ne bannamateeka tuli mu ffumbiro tugezaako okulaba tulwaniridde tutya eddembe ly'abannamawulire okubeera nti nno abantu abakola online media basigala nga balina eddembe lyabwe kubanga mwenna nga bwe mukimanyi wabaddewo ebintu bingi ebibadde bireetebwa nga biyitibwa mu ngeri y'amateeka naye nga bizze bunyigiriza ki bantu nga tebizze kuba nti byebituufu naye nga bireeteddwa olw'okwagala bakiyita kumanipulating amateeka so kye tulinawo olwaliro mu Uganda tulinamu obuzibu nti basobola okukozesa etteeka ne limanipulatingibwa omuntu n'akola kyayagala era kyakyo bakimanya Uganda bangi baali baluuza ebisuubi mu mateeka si kuba nti amateeka gaffe gonna mabi naye olumu gakozesebwa buyo okunyigiriza abantu kati ekibuuzo ffe kitwagala okubuuza nga bannamateeka nti UCC eyitira mu tteeka ki okugamba nti egenda kuregulating aba online medias so ensonga eyo tugamba nti tugitunuulire era tugenda kuengaginga ne UCC naffe nga bannamateeka okulaba ng'ensonga ezo tuzifunira
eddagala bwe banaabeera balemeddeko ffe nga bannabata tujja kuba tufina choice tujja kugenda kugezebwa kuba mu mbuga z'amateeka tuchallenjinga ebintu bye bakola era tukakasa nti bijja kubeera nga biyimirizibwa kubanga ebintu bingi bye bakoze nga bagamba nti bayitira mu mateeka naye ne bayimirizibwa olw'okuba nti tebiri mu mateeka so awo bwetyo bwe tugenda okubeera nga tukikwasaganya. Good afternoon. Alpha from Life Media. Nze ekibuuzo kijjayo okubuuza abakwesimbyeho tulaba Farida Nambi ne tulaba ne Stella Nyanzi abasinga muli nnyo mu the political arena mu bigambo 10 tubulire what age you have against them kikyo wasinga kukibasukulumako abo abakwesimbyeho mu bigambo 10. Kati ekisookera ddala obukulembeze bwe tugendamu bwa buweereza bw'abantu obuli solution oriented nga Shamim Malende already nakitiize nga example nti already wano wendi nze sijja mu parliament nti etandika butandisi naye nzija kuweereza kugaziya buweereza bwe mbadde nkola already mbadde nkiikirira abantu abanyigirizibwa across the divine nga sibasaba yadde 10 emisango egyo gisuka mu 300 cases naye mukola emisango gyange mwe nazuulira nti amateeka gano geetaaga omuntu amanya amateeka ate okuyingira mu parliament okuba nti nno ebiteekateeka bino ebimu bikolebwamu amendment nga tasoose ate kuddayo kusooka kusoma amateeka so kyensooka okubasingako ekisooka nti nze ndi munnamateeka amateeka ge bagenda okuteesaako fe agatusumwa bulijjo ge batusindikira nze ge ngenda okutereeza. Ekyokubiri tuyimiridde mu kisinde ekya National Unity Platform kireesebwa generation leaders omumwengwa mwensikiriza Kyagulanyi Robert Ssentamu ng'omukulembeze wange addako era mwensikiriza tugenda okukyusiza policies zonna n'ebintu ebirimu bannayuganda. Nina ensonga nyingi nnyo naye ng'ezanze ekindese si kusakira busakizi bannayuganda naye okulwanira oyo omuntu anyigirizibwa n'okubeera nga ngaziya obuweereza ate nga nkimanyi nti omulimu gwange guli national teguli restricted ku constituency na district wendi era obuweereza bwange buli solution oriented bwa bigambo bitono naye bwa bikolwa bingi n'olwekyo ekyo kyensinze okubeera nga ntunda ate nga nzikiriza mu values eza National Unity Platform eza discipline reliability integrity inclusiveness service delivery ne fidelity. So nkimanyi bulungi nje nga nondeddwa ng'omubaka omukyalo wa Kampala district ngenda kuwa bannakampala obuweereza bulijjo bwe baagala tuleeta obuweereza obw'enkyukakyuka obutabeerangawo obutali mu national obutali mu Democratic Party obutali mu Forum for Democratic Change obutali mu National Resistance Movement tuleeta obukulembeze obwa National Unity Platform olina policies ez'enjawulo ne system empya era obukulembeze bw'abavubuka anda Kyagulanyi nga ye president waffe. Webale nnyo webale eddala kanso obubaka bwo obusembayo eri bannakampala. Yes, bannakampala bagamba kimu kikiseera kyakwebeereramu saawa yakwebeereramu mulonde Shamim Malende ku mubaka omukyala owa Kampala district. Shamim Malende wa bigambo bitono naye wa bikolwa. Shamim Malende agenze kugaziya buweereza. Shamim Malende ateeka service before servant leadership before self. Shamim Malende ajidde mu kisinde kya Power eba kya National Unity Platform era agenda nga Kyagulanyi president we nga Shamim Malende y'omwana MP wa Kampala district n'abaka baffe n'abantu bakulembeza abala ku levels endazona tubeere nga tukyusa Uganda gye twagala okulaba. Shamim Malende already abakoledde ku bwereere emisango gyawuzisa ku bwereere nga tasasudde yadde 10 egisukira ddala ne mu bisatu. Shamim Malende akoze oyo omu ku bannamateeka b'omubaka Kyagulanyi Ssentamu awangudde emisango egy'enjawulo egiba nga gyava mu makooti. Shamim Malende awolereza abatemberi awolereza abasuubuzi awolereza aba street vendors awolereza aba hawkers buli muntu yenna. Shamim Malende muwuliriza alina enkolagana n'abantu abalala. Shamim Malende teyeegulumiza. Shamim Malende abantu bonna akolagana nabo oba oli wa ddiini ki oba oli wa tribe ki. Shamim Malende akkiririza mu values za National Unity Platform. Shamim Malende ali loyo eri People Power, ali loyo eri Robert Kyagulanyi Ssentamu, ali loyo eri National Unity Platform, ate era ali loyo eri abalonzi be. Shamim Malende akolera ku bikolwa era Shamim Malende muwe akalulu kamwe aka 221 ng'omubaka omukyalo wa Kampala district mulonde ne Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president addako owa Uganda tukole Uganda gye twandyagadde okulaba era Uganda gye tugenda okweyagala. Kanso nze amaanyi gy'ogajja simanyi wansukkako naye maama amaanyi olina mangi nnyo kuba engeri gy'ogenda okwasaganyamu
constituency 5 kuba omubaka wa parliament mumanyi MP ekyo ekifo ky'amaanyi era nange ndi w'amaanyi nnyo era nze kanso nkutya kasipidi naye ng'amaanyi ngajjamu mmwe bantu mwennyini nga tutya nti people power ffe tuli okuweereza amaanyi ge tufunye ge mulaba tugafunye era mmwe mugatuwa kubanga bye tukolako mubiraba ne mugamba nti oyo gwe tugenda naye era mwasazeewo dda olaba ne mu yonna amaanyi ugajjawo abantu kanso nze nkutya amaanyi mbeera ntudde na butuuza ne bagamba nti ene lungujja twakozeeyo omutwalo kwatutimbe nawe ogenda otuukayo n'olaba kakati abantu abo batuwa amaanyi ate ffe twategeera nti bali be bakama baffe n'olwekyo abantu abamanyi be bagamba kansa abantu bakuwa buwi offer batuwa offers era ne wano wennyini kati gwe imagine nti ne mu national platform baga nti oyo teyetaaga kwesimbwa akalinga kyakulanye kanso abantu nalabako ko olunaku lumu ka interview ke twasembeyo okukola naawe abantu nga bagamba kanso bwe tuba twagala omuyamba tumuyambye tuti abantu bangi baagala okuwa offer z'obuyambi posita ndowooza nga bwogambye nti bazikubire lunguja posita ennene okwongera okwempawalinga bakufunye batya era waliwo era kikulu nnyo bale kimbuuza wano kubanga bangi leka mbawe n'ennamba yange ey'essimu kubanga omuntu asobola bakamuwotereko nze buteesika ssente sijja kusobola kuba ki posters eri 077 2 55 15 88 kanjiddemu kuba ssimu eri 077 2 55 15 era etamanya gashami mu malende 0772 55 15 88 0772 55 15 88 ereta shami mu malende n'omuntu alina okwebuuzaako mu musango era akube kweyo n'omuntu ayagala obuyambi bwonna mu Kampala akube kweyo era bannanga tere kino njagala nkibalekere nti muyige okubeera nga muyamba abantu obwerere mujja kufuna omukisa kati bano bonna bola abagenda n'okumpeereza akaseera bagesha mugenda ogwe posters bagenda kikola lwa buyambi obwenjawulo obwerere bwenkola ki bwengaba so mwebale nnyo mwebalire ddala nze kwendi posters zo nkyazeetaaga n'ebiranga we mukimanyi kanso oli kwalaali nze kyenkwekakasaako era mwebale nnyo mwebalire ddala abaagala okumpeereza akaseera temwinaga guba posters temwina budde namba gye mbawadde gye mubamukozesa era tamanyaga ngeshabe mu malende okay tweyanza nnyo tweyanzeege mbeere bulungi bakimanyi bagenda okubeera bakimanyi nti mukulembeze tebasobola kumala Mwana nze ngenda okwera bounce up